Omukulembeze w'eggwanga yo likakutatte buhabulu awezezza emyaka 79 egy'obukulu ng'abantu bangi bamuyozaayozezza amazaalibwa nga bayita ku mikutu egy'enjawulo. Era olunaku luno lwassanyu nnyo gye tuli ffenna ffenna nga Bannayuganda. Ate era nitwebaza ne Mukama Katonda okuba nga yatuteekerawo maama, maama Janet atukomedde omukulembeze waffe. Kitukakaatika kofu abasiima okola nga tusobola okujaguza amazaalibwa ge. Emyaka 79 gino gyatuuseeko Uganda agifudde yanjawulo nnyo. Waliwo bannayuganda abasazeewo okuyisa ebivulu okwetooloola ekibuga nga bayozaayoza omukulembeze w'eggwanga okutuuka ku mazaalibwa ge. Alwaniridde buli muntu yenna owa wansi. Omuwabuzi w'omukulembeze w'eggwanga ku nsonga z'ebweru w'eggwanga ambasada Abe Kigozi wa Lusimbi agamba nti Museveni kirabo ekyava mu ggulu eri eggwanga era akoze ekisoboka ku nsonga z'abannayuganda abawangaalira ebweru w'eggwanga. Nnyoggwanga bannayuganda bangi bakola bali ebweru, bangi bakola emirimu, abavaalu bangi abavubuka bafe abadde basomanga olusi tebalina mirimu ne kati bagiyina bagenda ne bakola ki ate ng'akyayongera okusabula emirimu mu mawanga ag'enjawulo. Ono agamba nti afubye okukola endagaano n'amawanga amalala okusobola okugondeza bannayuganda ku mbeera gye bakoleramu ebweru. Tusayininze tuli tubadde ne endagaano gye twasayinira ne Saudi Arabia okumpi gye tuyina naye akati kata bwenjogerera wano kata yamaze dda n'okukkiriza ng'era tulinze kusayininga busayinizi nga gavumenti. Eyali ssentebe w'akatale ka Sentebale ku ddembe Suzan Kushaba n'abasuubuzi ab'enjawulo okuva mu butale obw'enjawulo okubadde Sserugo n'abalala batenderezza Museveni. Era mbasaba kino bannaayi kibe kyakuyiga nti tuleke kukyayisa pulezidenti ebirungi byatukoledde ne bwandiba agambye nti akooye nti omwana akwatemu naye asigale lwakitula nga tumwebuuzaako. Uganda Katonda yagiwa ekirabo, yagiwa ekirabo kya muzeeyi era bannayuganda tubeeraliikirivu nnyo nti jjajja bw'ava mukulembeza essaawa zino tutandikira wa era tuzzaawaani eggwanga alirekera ani. Kubanga dada Uganda bukyebaawo tefunanga mukulembeze ng'ono ayagala abantu. Suzan yagamba nti okusoomoozebwa omukulembeze w'eggwanga kwakyalina kwe kw'abantu baalonda okukolera abantu ate ne bamuvumaganya. Omuntu yenna bw'aba akoze ekirungi musiime, omusajja atukoledde ebirungi naye lwakuba nti service delivery aba betutuusaako be babiriira mu kkubo era awo wenjagala teeka eriiso ejjoji. N'abavubuka aba Yellow Power bavuddeyo ne bayozaayoza omukulembeze w'eggwanga ne bategeeza nti ensonga z'abavubuka azikutteko kannabwala. Soboka wadde mulimu shortcomings eziva mu bantu baakozesa sijja kigaana naye ngayo pulezidenti bw'olaba ziru gyayina gyateekamu okulaba nga buli munnayuganda alivinga healthy life ya maanyi. Omuyimbi w'ennyimba ezisuuta omukulembeze w'eggwanga Nsereko Emma amanyiddwa nnyo nga Munnamasaka ategeezezza ng'ebintu ebikoleddwa Pulezidenti Museveni bwe yabikubamu n'ennyimba. Museveni ahooma ne byakola byonna biwoomerera. Ngala okubayita bannayuganda mwenna mugweyo tusobole okubugiriza jjajja nga twogera ebirungi gavumenti byekoze, twogera pulogulaamu za gavumenti kubanga tugenda kulaba jjajja okuva mu 2006 eggwanga lino lyatabanguka obwakabaka ne busaanawo jjajja bwe yajja obwakabaka n'abuzaawo. Ono kati asazeewo okutongoza ennyimba zino olunaku olw'enkya oluvannyuma lw'amazaalibwa ga Museveni. Olunaku olw'enkya tuyina muzeeyi okwongera okukaatiriza ensonga zaffe temukyalimu balaalo abakora ki abaana.